Uganda ekakasizza nti eriko abantu abatannamanyika muwendo beekutte enkya ya leero okwetooloola Uganda nga bano kigambibwa nti babadde mu by'okugaana bannayuganda okutambula okuva ewaka nga bennyamira olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Abamu kubakwatiddwa abakulu bategeezezza nti babadde mu kibuga Jinja awabadde obwegugungo olwaleero luno wamu n'abo be bajje mu Kampala naddala ennansana ekawempe ekaleerwe ekyengera wamu n'ebitundu ebirala ebiri mu Kampala n'emiriraano. Mu kibuga Jinja wabadde ovaawo mpitewo ng'abeekalakaasi bakuba mmotoka ezisaabaza abantu amayinja era omukka ogubalagala gukubiddwa okugumbulula abeekalakaasi bano mu kibuga Jinja. Sekamu wa polisi ya kuno Fred Enanga munsisi nkano ne bannamawulire mu kibuga ekikulu Kampala ategeezezza nti polisi ekizudde nti bannabyafuzi abawerako be bali mu byefujjo lino. Abamu ku bo basobodde okwatibwa era bano babadde n'enteekateeka kati wovekawempe ne nnaakulabye abadde balina omupango ogw'okulaba nga enteekateeka zaabwe zino ez'okwekalakaasa zitandikira mu kitundu kye nnaakulabye awo nga ku Elliot Bar ku bitaala by'e Kasubi mu Naku Natalia Boda Boda Stage ne Masanafu. E Bakuli baadde balina enteekateeka ez'okwekalakaasi za wali ku Musajja Arumba Road, Mengo Hill Road na Mirembe, Mwanga 2, New Tax Park, Mengo Trading Center, Kosovo, Wakaliga Veterans Market ne Rungujja. Ebyo ebifeemu omunaana. Ebyo nga bikyali awo ekitongole kya poliisi ekirwanyisa ababbisa emmundu ekya Flying Squad kiriko mmotoka ezisukka mu 30 ne pikipiki ezisukka mu 40 ze kizudde mu bbanga ery'emyezi ebiri mwe kikwatidde n'abantu 17 ababadde beenyigira mu kubba ebidduka n'okutemula bannyini byo. Emmotoka zino tukizudde nti baziyisa mu panya kati ng'ezigenda DRC baziyisa mu panya mu kitundu ekyevvura, ezigenda Kenya ziyitira mu panya wabweru wa Busia ate ezigenda Tanzania ziyitira mu panya emutukula. Emmotoka ze basinga okubba kika kya Primo Ordinary ne Nowa kubanga zino spare wazo atambula ekyensusu bagenda mu maaso oluusi emmotoka ne bagikyusa langi ne bakyusa chassis engine. So akabondo kano k'abantu bakugu balina n'engeri gye bajingiriramu lwokubuuka emmotoka ne baddamu ne bagitunda buto. Lipoota y'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kuyingira n'okufuluma kw'abantu mu Uganda omwezi oguwedde ku kikukusa abantu eraze nti abantu abakunukkiriza mu nkaaga be baakukusiddwa okutwalibwa mu nsi eza Buwalabu. Alipoota eno eraga nti abaana abato be basinze okukukusibwa nga mbaale erimu kisooka n'emisango 18, Kampala abantu 11, Mubende emisango 9, Kabale naye emisango 9, ate Entebbe abantu 7 abakwatiddwa nga bakukusibwa. Alipoota eraze nti abazadde n'abantu abalina akakwate ku baana abato bakoze kinene nnyo mu kusikiriza abaana okukusibwa olw'okwagala okufuna ensimbi. Akola ng'omukwanaganya w'enteekateeka ezirwanyisa okukusa abantu Agnes Igoye ategeezezza bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu Enaggulu nti okulwanyisa obuzzi bw'emisango ku bisaawe by'ennyonyi ne ku nsalo za Uganda n'ensi endala kwongeddwamu amaanyi. Era kati tusomeseza nnyo nnyo abentebe basobole okola kizuula bo baba kukusa bo bakitegererawo kubanga bakubuuza ebibuuza abasinga wali ababa abalina visa ezigenda Dubai nga ne gy'olaga tomanyiiyo tolina contract ate nga bakulimbya mbuno bwoba olina visa bw'otuuka wali tujja kuweeyo eyakola ki osobole okolera ku visa ekyo tekibangawo. Kati ky'oba olaba nti nno amawanga kati abantu agasingira ddala Dubai, Saudi Arabia, Jordan, Lebanon ne Cairo. Kati Cairo aba immigration waliwo gwe baweereza ono Haji Muzei yabadde agezako okukusa abasatu kati kese era bakyakola investigations eyo ku civaviation. Agnes Igoye mu ngeri yemu alabudde ku bukodyo obujja obukozesebwa kaakano abakukusaba nnaabwe nga kaakano abakukusibwa abamu bakuŋŋaanyirizibwa ku Facebook wamu ne WhatsApp. Ekibiina ekiri mu buyinza eky'NRM kyagala kkooti ya Uganda enkulu nti ekomye okweyingiza mu nsonga ez'enzirukanya ebibiina by'obufuzi naddala munda mu byo.
Ekibiina kino ekyenaremu okuyita mu munnamateeka waakyo Usama Sebuufu kitegeezezza omulamuzi Musa Sekaana nga kimusaba nti agobe omusango ogwatwalibwayo bannakibiina kino 23 nga bawakanya ekyasalibwawo ekibiina kino nti obwatu obutasunsulamu mu butongole abantu abalina okwesimbawo ku kade y'ekibiina kino okutwala ebifo omukaaga eby'ekibiina ky'NRM mu Palamenti ey'obuvanjuba bwa Afrika. Munnamateeka Usama Sebuufu ategeezezza kkooti nti abo abaasaba mu kkooti eno nga baagala nti kkooti esazeemu ekyo ekyakolebwa nabo bennyini bafugibwa amateeka ag'ekibiina kyabwe eky'NRM nga n'olwekyo omusango bandibadde bagutwala mu kibiina kyennyini okuyita mu bitongole byakyo eby'enjawulo ne beemulugunyiza eyo okusinga okudduka amangu ne bagenda mu mbuga ez'amateeka. Usama Sebuufu ategeezezza omulamuzi Sekaana nti abo abasaayo okusaba mu kkooti nti ensonga zaabwe singa bazitwala mu kakiiko akatugombolola ensonga zonna ez'enkayana mu by'okulonda mu kibiina kino akakulirwa nnyini ntebe ow'ekibiina. Wabula mukwanukula abo abateeka okusaba kwabwe mu kkooti nga bakulemberwamu munnamateeka waabwe Robert Lutalo bategeezezza kkooti nti omunnamateeka ono kkooti gy'ayogerako etawula enkaayana z'ebyokulonda mu kibiina ky'NRM tebangayo era nga seeke nti yokka y'esobola okusalawo ekintu era bwe kisalawo ekibiina tewaliwo kigambira nti enteekateeka eyo asobola ate okuwakanyizibwa. Omulamuzi bwati asuubizza nti agenda kuwa ensala ye ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omusanvu omwezi ogw'omunaana omwaka 2022. Abagenda mu kkooti nga bawakanya ekibiina ky'NRM obutateekawo okuvuganya kw'abo abantu omukaaga banaakikwatira bendera mu Palamenti ey'obuvanjuba bwa Afrika baakulemberwamu Jose Nwabine nga balanga akakiiko akafuzi ak'okuntikka akaseeka ak'ekibiina ky'NRM okukiyisa nti ababaka ba Palamenti abali mu Palamenti ey'obuvanjuba bwa Afrika kaakano be baba basigaza bendera y'ekibiina ky'NRM ne mu kulonda kw'omulundi guno awatali kussaawo kusunsulamu kutongole. Bano bagamba nti n'ekyakolebwa si kya bwenkanya, si kya demokrasia, kimenya amateeka g'ensi eno era kisiga obusosoze mu bantu bonna abali beegwanyiza ekifo kino. Omusango gwabwe guno mwe bawawabirira ekibiina kyabwe ky'NRM n'akakiiko kaabwe ak'ebyokulonda baagala kkooti esazeemu ekyo ekyali kisaliddwawo nti ekiremesa okuteekebwa mu nkola nti bayite mu kakuŋŋunta akatongole kw'abo abantu bonna abeegwanyiza okukiika mu Palamenti y'obuvanjuba bwa Afrika ku tikiti ey'ekibiina. Mu kibiina ky'NRM abantu abasukka mu 13 be baali bazigyeyo empapula zaabwe nga beegwanyisa ebifo 6 ku bifo 9 NRM by'eyina mu Palamenti y'obuvanjuba bwa Afrika. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa oweebwa obuvunaanyizibwa ku mugabo gw'omwana omuto gw'abeera afunye ku by'obugagga by'omugenzi oba oteekeddwa okugumuwa amangu ddala ng'akuze n'aweza emyaka 18 nga munnamateeka Luyimbazi Nalukoola bw'annyonnyola. Etteeka limuwaliriza okubanga alina okubanga eby'obugagga ebyabiwa omwana oyo singa amala n'aweza emyaka 18 mu bbanga lya myezi 6 okuva lw'aba ng'awezezza emyaka 18. Naye singa aba alina ensonga gy'ayolesa nti omwana ono wanewankubadde awezezza 18 talina busobozi buddukanya bya bugagga bye, gamba omutwe bwe guba nga guliko ekikyamu, amateeka gagamba nti oyo eyo yaweebwa obuvunaanyizibwa okulabirira ebyobugagga by'omwana agende mu kkooti, kkooti esalewo ku ani asaanidde okusigala nga addukanya ebyobugagga by'omwana oyo okutuusa nga waliwo ekikyuse oba bw'abanga omutwe guliko ekikyamu ng'awonye. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kirabudde ebibiina ebivuganya gavumenti ya kuno ku bantu abalala abasensedde ebibiina bino naye nga bano babiriira munda nga misege era nga bali ku mission ya kubisaanyaawo nga Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yasuubiza okusaanyaawo oludda oluvuganya. Bino ofiduisi webyogeredde nga waliwo endagaano eyakoleddwa wakati wa ssenkaggale wa Democratic Party Norbert Mao ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa mwe bakkiriziganyizza nti ebibiina byombiriri bikolere wamu ng'ebigenda okukolaganira wamu ye DP ne NRM ekyavudde mu kino ye Mao okulondebwa ku bwa minisita kyokka n'awulirwa ng'agamba nti n'obukulembeze bw'ekibiina kya DP tagenda kubuwaayo. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire olutudde ku kitebe ky'FDC Najjanankumbi amyuka ayogerera ekibiina kino John Kikonyogo agambye nti ebibiina ebyobufuzi ebivuganya gavumenti birina okuteekawo enteekateeka ey'enjawulo ey'okukuuma ebyama byabyo okwewala okutaataaganyizibwa bammemba babyo ab'enkwe.
Prime Mau yavuddeyo musaba abiri munya nafu no ba minister saba abiri munye zazeko bomtwa mu parliament kitakole ba 10 Uganda history wa minister boye na abanga abufunye yasize nsigo yokutabuka mu DP bakade mukuru mawa ga chali president wa DP abamba mugatoli president wa DP jibana akoma okulwana emyaka jyo jibana alwana jino myaka ngena president 7 ajja kubanywa kashayi atali na nyubuzibu na chibine echo atechile bade mukuru mawa yadayogera yagambi ntino achikola kulaba na Uganda my statement esinga okubera enyangu nyokola babyo bufuzi buli chetuko atuka tuchikole yabanna Uganda nayo rumu tuba tukole ya familia zaffe naba tuli okumpi nayo omukaze nnyo nga mukulu no mawo mali ya ine bigambo binji uno mugamba ati iyo okole yabanna Uganda ajja kugamba familia yange ne mikwano jange bosi banna Uganda Mungeri ye mujoni chikonyoga asabye banna Uganda anti ekifo ekyaweereddwa Nobert Mao ekyobwa minister baleme kukitunuulira kungulu kubanga kyandibanga kyamuweereddwa ayongera okuyuzayuza ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya government n'okubisaanyizaawo ddala. Naye kirala mpozi kati FDC tulina obuzibu tubadde mu iPod banga dene era tubadde tuteesa engeri gye tuyinza okuteekako omukono ku gye tuyita memorandum enkolagana egyo tunaakolaganamu n'ebibiina ebirala biri mu parliament naye kati tulina obuzibu ebibiina ebibadde ebingi bigenda bikendeera kuba bannaffe bakoze endagaano nti bwe banaabanga bagenda okulonda balondera CDM kiri mu ndagaano mu buwandiike kati tetumanyi baunaagenda mu iPod tunaagenda ne DP ekkiriziganyiza n'omukulu balondera CDM oba tunaakola ki oba tuna mera mu iPod yedde gitubaddemu n'olwensonga eyo FDC twasazeewo tujja kutuuza ekikola forande tusalewo ekyokukolera bintu bya iPod tugende mu maaso nabyo nga tuli batonda okusaidi eno yaffe opposition kati watubireke. Ebyo nga bikyali awo akakiiko ak'ebyokulonda kawandiikidde ekibiina kya FDC nga kakisaba abantu bataano bokka bagenda okulondoola akalulu mu Soroti East FDC kyewakanyizza ng'egamba nti abantu bano batono nnyo. John Kikonyoga agambye nti effujjo lyatandise nadda mu kalulu kano ake Soroti East nga n'abawagizi ba FDC abamu ab'ebyokwerinda baabakutte. Era EC yatuwandiikidde n'etugamba tuweereza amannya g'abantu bataano bokka okuba ba supervisor abaka lulu mu constituency number constituency ene elimu parish 13 nino ugamba omuntu akuwa abantu batano bokka kibagende ya mwecho ndoza babenga bana batano tubasula kutambula shimala kulaba bigenda maso mu budde abagalo okukola ebyambiyo ne babikole matwali abalaba kikwe uyisa tubadde omoro abantu bali omoro bali mitwale 3 n'abali musoroti bali mitwale 3 okuyita mu katono omoro batu abantu anamu batano ni musoroti batu wadde batano niyo wadde baloza ndi baje tuwa batano tulimoso kola isi wani juwa dama geza abantu wanebongereko wene wate bongedeko FDC nete gefu okutuwa alaba kule mbeze baya wa kula abamanyi okula ndi buli polling station kuwela kwa mkulu waka avako edipota Chadachi abatuuze nga bali wamu n'abakulembeze ebbaale mu district ye Kayunga beekozeemu omulimu ne batandika okuddaabiriza oluguudo oluva eggaliraaya okudde ekawongo lumaze ekiseera ng'amazzi galusalako. Kino kizeewo oluvannyuma lw'omugga gw'ekkanda ogusangibwa mu kitundu ekyo okusala mu kkubo lino ekintu ekireetedde emirimu okusanyalala abakyala ne bazaalira mu kkubo nga n'ebyenjigiriza byongedde okudobonka na buli olukya ng'era w'owulirira bino nga bakozesa lyato okusomoka. Akuliddemu enteekateeka eno Nicholas Ndikola agamba nti baatuukirira abatuuze n'abakulembeze ne beekolamu omulimu okubayambako nga muno mwe mwabadde n'omubaka wa Paalamenti owa Bbaale Charles Tebandeke yabawadde liita z'amafuta 300. Twatuula ne bannanga abataka ne tulabanga tewali nkulaakulana yonna gye tugenda kufuna ng'omugogo gwakanda gukyaliwo. Ate bwe twateeberezaamu nga tulaba gavumenti teyina ntegeka yonna yakutukolera mu gogo naffe tusobole okubeera ng'ebitundu ebirala. Era ffe bwe twatuula abatuuze b'e Kawongo twerondamu akakiiko. Akakiiko tuuze yewaayo neyerekereza okulya neyerekereza ekyokukola kyonna ne basonda ssente. Baba mukubatuuze betuogeddeko nabo bagamba nti embeera eno badde bayinze olwokwe kusitukiramu babeeko nekyebeekolerawo nga bwe balinda obuyambi okuva mu bakulembeze ba disitulikiti. Amanya nze wabuya nasibu abali n'obumalirivu n'okwagala omuluka gwaffe gudde ku ntiiko ne tusaawa ebisubi mu luguudo kuba olwedde bye baatusuubiza nti obuuma bujja tebwajja. We mwali banoonya obululu baazinanga obuzina obw'okunyakula nga batusuubiza tukolera kanda naye kati saawa zino obuzina bwabula. Amanya gange nze boogere Richard tuli basiimu la Honorable Tebandeke amafuta ge yatusuubiza ng'abantu beene entimba olwa kizibu kya kanda ono eyasala amazzi mangi naye atuwadde amafuta lita 3 tugafunye mu mpeke gabuliwo.
amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125 katino jeune okuva mu yuvrage ebanda nga kilabu z'omupiira eza ligi y'ababinywere ya Uganda Premier League zetegekera season eje ya 2022-2023 kilabu ya Onduparaka eronza Aruna Mawango mutendesi omujja owa kilabu eno okutandika ne season eja Aruna Mawa awereddwa endagaano ya mwaka gumu wabula neetekebwa mwaka wayiro okujongezaayo singa n'abanga akoze bulungi omutendesi akoze ne team eziwerera ddala okuli kilabu ya Davis All Stars kaakano yafuuka Lua Hill Victoria University ne team ya Somalia yomupira yatendeka mu 2016 onaze mu bigere bya George William Lutalo yava ku mulimu nga season ewedde tennagwako era Dudu Bosco natendeka kilabu eno okutuuka ku nkomerero ya season eyo Onduparaka season ewedde yakwata kifo kya mwenda ku timu 16 nobonera 37 bannaffe amawulire agesaawo eno kanga malirize mu bufunze Polisi ekakasizza nti erika abantu abatannamanyika muwendo beekutte enkya ya leero okwetooloola Uganda nga bano kigambibwa nti baabadde mu by'okugaana bannayuganda okutambula okutambula okuva ewaka okugenda okukola olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye era etegeezezza nti abamu ku beekutte bajja mu kibuga eky'ejjinja ewabadde obwegugungo obw'amaanyi olwaleero luno abalala ne bajja mu Kampala n'emiriraano naye ng'omuwendo gwabwe egamba tennagutegeera bulungi. Alipota y'ekitongole ekivunaanyizibwa kuyingiza n'okufulumya abantu mu Uganda omwezi oguwedde ku kikuku abantu eraze nti abantu abakunukkiriza mu nkaaga be baakukusiddwa okutwalibwa mu nsi za Buwalabu. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kirabudde ebibiina ebivuganya gavumenti ku bantu abalala abasensedde ebibiina bino naye nga babiriira mu ndanga misege era nga bano bali ku mission ya kubisaanyaawo nga Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yasuubiza okusaanyaawo oludda oluvuganya bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.